mwana wawo no mwana gwenda bidira gwenyamba bawange nanti rode rusajja nabanja atoli rulimba swali swali pekedo na muombe Mungu swali wachani womba na siku moja atalijibu. Tatonda atonda nakola yakatunnumba nakola yakakuta ebigere nakola yekyangwe ekimaze okukuta omuntu alina oluwumu bigere alinga ekyakya alinga ekizibu ngate olujja lulwe alinga akatunnumba akali mu kwesigamiriza ku kiti ky'omuwafu oba omusizi olumbe lwenyirinyiri olwata bajjajjange ne lubatu umuzawa biri abiri yatuletera obulwadde bwa koloni korona ekinvumya olukalala lw'ebigambo ngaolinga asomeddwa kiki omusajja omukulu tomanyi kwegamba olinga atamanyi bye genagwako mbu mulirwana wange mulirwana wange owaawo wawangula jjada mulirwana wange owaawo wawangula jjada nawangula jjada njogero nziramu banziramu nze akasajja akakulu akawungutufu akawufu akatunnumba akafu ennyo gwe kizibu gwe kufa gwe lumbe tewali bukyosenga ku kyaloko tewali kalungi ke nali nkufunye mu muliraano gwange oli musezi oli walumbe zaaya ate njakugwe njakukuba nze saagala kumanyira ejuga limwereze ejuga erikwereze tuva kulume n'ejuga likwereze wadde okukala kuwakasa wano wompalabulira wonvumira ekitakasa wange nakuzaawo sente mbuulira ogubadde kwegamba tewamanya nti nafiirwa tewamanya nti nafiirwa okwemiisa obwemiisa ebintu bye muliko nga ffe tuva mu nnyimba tumazokanuli wonvumira wano ndi wange banguzaawo sente njagala bw'oba onvuma ng'ompewula omanye obuzito bw'ettaka kwentudde togenda kunvumanga mupangisa kati usabu mbulira ogubadde alo yu omanyi akumanyi you know me akumanyi you know you njogera onziramu omanyirani ononsonyiwa ate nze ntegedde ebyakugwa ndamwetamuke tomanyi mbuna omuliraano gwokya bbiri olyokolega ebisinziro mu lujja bwekatula nokalina ewoofiisi gye kakola nti oba kazaala abaana bali eyo ebweru gye bali mukolera ensimbi oli lunaku oli munaku kaama oli kiryo okusibuka obunaku obwavu wenna wetuze oli kukikukulu muna nga bino basanga mbirya bino nga tatatiba wandya bino yinze siyinza biri amu eriyo semanis omuntu muwaddaeriyo olyokolekoleko manyire olwokuba oli kubundazi ngolwaisaisatuaiswitoaiswitoaiswitoali kubundazi omwabanaku nga bankwataakasajja akasirusiru banda babatya muno okuta erindazi obuliridde tolirya erinda ziba lyabaana bato mukulu mwaze kulya byakulya byange nga mwekandaga bwonvuma obusiru bwewamu omala vuma ne balyoka bagabula ye nkugabudde omugabudde
Kati atenze ugenzo kujo kutabuka Basimanyi ti munange nawe wali ofiri Weda kugamba msaja tomutabukira Munange nafirwa Yajabu bimu kama bwato bwagera Banange Chi muzungu chagamba mu Ojem Slum Slum Banshum Slum Silvari basuri Silvari basuri Tefuri Sakitu Sula suri Pura pura jinsu obuchera Omuntu ogira ngoli kumpola naye ngo ekintu kya kikola sino but sure munange byangu ako bimu kama yabireta bubi baba na afa bwacho omukazi omugugu omunene oyo baba mu amangulamba ale mujala wolo wa mabina amanene gaga galinge ejo baba kizise batya mukazi wange siye yafa ate ngobera we kania Munangu mwana bwe namuwa senta nsimira ebinya bye bitoke bitano. Yasime ebinya musanvu nalinzi kabiri ebibiri ebyayisemu. Gusa kya kwina kesi kwa kwa. Yo no musaje bya